Fadi TV yuji amuli mutya mwasibye mutya mwabaye kata Saudi Arabia mberaza embagama anti muri baamanyi abali Canada mu Toronto namwe batumide ko nebagama anti muri big nyo kubanga mu followinga eno bagita Fadi TV yuji nyingido ko namauli agamu kwa gatu trendinga akadde kano mauli gamu sajam kwa manikidwanga Acram Gumisiliza ko sane mu kyalo amanikidwanga Kuluthumu Gumisiliza gakute wansi ne waguru Hajjat Kuluthumu auli yayeta midwa kubanga kiraganga omwami amuswaza bantu banji bavudenga bagamba Hajjat nti yatomera ne Hajjat alaga tali lwedde kubanga asulawo omwami we Hajjat agamba nti divorce bwana watuso kwagala ojikola ajja jikola lwa kusalawo okwe wabula tewaliwo muntu agenda kula ki agenda kumutegeerera ngeki jaina kwatamu a relationship ye ne Acram Gumisiliza Acram ebintu bingi ebimwogerwako Nyinga abasinga balaba nti biswaza Hajjat ne Hajjat yara ganti tali ready Hajjat agamba bwe twali twekwana sina gwe nagamba era ne bwe nantu siza kola divorce naye kwawukana era njya kikola naye mbasa ze nti kwawukana erero era mba nsobola okwawukana naye kubanga tewali onomu gwe nakola ki gwe nagamba nga tugenda kwekwana era tewali gye tuwa magezi kola ki kunkwana Hajjat ye bwate bwakola ki ye bwate bwagamba information etambula akadde kano bwetegeeza obulungi sister wa Kuluthumu wa Pretty Nicole kwa sani brother we bana information gye batadde nga balaga nti Acram baganda wa Pretty Nicole bonna nti abadde nga bakwana nga basenda okwagala okola ki okwangala munnanga okubekola ki okubeja vaana naye nga bali ne bakola ki bali munnaye nga bava mu ki mugaali gy'aba abateze nga bava mu ki nga bava mu gaali gy'aba abateze okwagala okubakola ki okwagala okubamenka era nga abasinga bakola ki bamulaga nti bamuwa ekitiibwa era tebayinza kukkiriza Acram kola ki Acram kubamenka naye nga Acram nti bonna ze nga abatege ebibatu nga ayagala okubamenka information tambula bwe tobwiraga era abasinga balemeddeko balaga nti Acram ne Nicole lyabadde amutega ekibatu nga yagala kumumenka ddala kituufu ebyogerwa ku social media ku Acram Gumisiliza bituufu oba ebimu just babyongeramu kwagala kuswaza Hajjat naye bwetegeeza information tambula ababyogera ba famire ya Nicole simanyi bagade kuweza suza butaleka bukuswala nga bagala nuswaza Acram kubanga information ya video Nicole bamulabisize ebyaddala Nicole yali apangira omusajja okwagala okumujja mu ssente ngayagala mutega kikwano ky'ekitiribiita ekyagejja nekiwola ekyamyuka nekikamala kyaliyagala okubanga amutega Nicole information yafulumye era akatambi kafulumye ne kati neebuuza Nicole family yeye ebintu bifuluma byoboogera balina evidence laga nti mukulu Acram yakubanga amasimu nga akubira baganda be ngaayagala okubejuvaana ngaayagala okubamenka ng'abasendasenda abamenke balina evidence eraga kubanga bayinza okwongera boogezi nga tebalina evidence naye ati Acram balina evidence ndoza ka audio mwenamwena mwakawulidde balina tudde mbiri serious aka audio ndoza fenda twakawulidde Nicole nga apanga ebya Hajjat Kuluthumu ne Acram Gumisiliza byo birikwala ali byo byaddala information yaddala ne bano biba bivogera tebalina evidence wamba mukikakasa nti Acram yali agala abasendasenda baganda ba Nicole mufulumye audio lwaki temwali kwadinganga audio z'amasimu mulete audio z'amasimu Acram nga bakubira nga abasendasenda nga abayita ayita awo kijja kuba kimala kyokka essimu ze yabakubiranga mba mwazi recording amuzite muzilete awo kijja kuba kimala tujja kumanya ati Acram simu sajja mwangu nali katusaba kugumusalira akadde kano kivula Hajjat agamba nti mundeke n'embe n'ekintu kyange oba kyenzi oba kiina empisa embi mundeke tewaliwo gwe nayita nga twekwana Hajjat agamba mulekeraawo kuyingira mu relationship z'abantu mulekeraawo mwesonyiwe omwami wange Hajjat agenda akomawo ne Acram anaswaza Hajjat ne yejjusa Hajjat anejjusa n'agamba lwaki saakya wa musajja ono oba kubanga baludde n'omwami ono jjukira Hajjat yasinkananga omwami ono ng'akyalina wa muzaata nga beeyagala muzaata musajja tu ng'asasula fees omukyalo n'asoma obusawo asoma bulungi obusawo amaliyo kosi zonna bye basoma ebyo kumbe Hajjat
ngomoyo gwe gubera wa mwani wa Gumisiliza Acram. Era mutata kasita yafa bwati wekapa Acram na Acram na neyefundiza dalali Hajjat. Nali efundiza dalali Hajjat. Elisa azumunanga kola ki yali ejovana. Atoba muzata yafa. Munange byebyo ebitamba tambula kadde kano bagitafa TV jimbeba zanimbagamba nti muli baamaanyi nenga akulusumu akyaganya okubanga yawukana ne Acram magamba tujja kwawukana bwe naba mwetamiddwa mweraba.